buli lugendo lwe tutambula kuliko ekigere ekisooka ng'onaalutandika olina okwesibirira ne weeteekateeka ng'okimanyi nti oluguudo olukutuusa ku buwanguzi teruba lwangu yadde. Buli kintu ky'olaba wansi w'enjuba nga kikolebwa muntu kirowooze nti naawe kisobola. Panelist omulungi omulungi wa Delta TV webale kubanga oli naffe olunaku olwaleero olw'Essande. Jjukira olunaku lwa Ssande tubeera ne batuguse ne programu yo naawe osobola mumanyira omuntu byasobola okukola ate era naawe oyinza kutandika otya kwekyo kyolaba nti nno kizibu gy'oli. Olwaleero nina omugenyi mu studio zange naye kyemanyi nti buli omu ali awo alindiridde leero Gloria agenda kuleeta mugenyi ki. Omugenyi ono omumanyi era wali omuwuliddeko na bingi by'omumanyiiko byakoze n'ebyo byatuuseeko akaseera kano era teweewunya ti obaani oyo. Njagala okkalire programu yo naawe osobola mukwanjulire akweyanjulire ate era tutambule n'obulamu bwe obwa bulijjo awamu n'ebyo byasobodde okukola obulamu bwe. Pastor wange nsanyuse okukulabako nange nsanyuse webala okuba nti oze webale nnyo kunkyasa TV baagala okumanya buli omu akumanyi Pastor Wilson buli omu akumanyi naye kakati waliwo omulabe Delta TV azzeekolera agamba bulijjo nanoonya erinnya eryokubiri erya Pastor Bugembe oba eddala yaani kati mweyanjulira asobole okutegeera. Era gegonze Wilson Bugembe ndi pastor wano eNansana ku Worship House. Nsanyuse nnyo okunkyazaako najjako ku Delta TV edda nga mwakatandika naye muzeeyi mukibi oyo naye kaakati mukulaakulanye nnyo so mwebale kunkyazaako balamusiza wonna. Kale omugenyi waffe ye Pastor Wilson Bugembe era nga alina church eNansana, church eyo ng'eyitibwa Worship House. Worship House era ajja tunyonnyola kitegeeza ki lwaki yasalawo church eyo gitooma erinnya eryo. Pastor, omuntu omulabi wa Delta TV ayagala okumanya Pastor Wilson Bugembe eNansana ewali church ye biki ebirala byalinayo oba asula ku church wakolera era church eyo gulinga gwe mulimo gwe oba aweererezaawo naye banzaala Masaka jjajja wange gyali era ndaba mukyala Kakooza bazadde bange banfaako mwenna mbimanyi obulamu bwali buzibu nnyo nga ntandika naye Mukama nanfuggyako eddusu okutuuka wano wendi leero. eNansana si gye banzaala saalinayo wadde anko naye ndowooza nga bw'oba wasomako Yesu bwe yali mu kibaya emunyeenye neekulembera abasajja abagezigezi nebatuusa ndoza Katonda yampeereza emunyeenye nendeeta mu kitundu kino nga wabi nnyo era nenzija netutandika eno n'abaana 9-10 mu Muyembe nalina emyaka 19-20 netandika okuyimba enyimba za gospel netandika okusabira abaana n'okukulembera n'okuyamba nga bamulekwa. Kati netujja katwayisewo emyaka giigyo 14 nga nkyayimba obuyimba bwange mpolampola. Mukama nanfuggyako eddusu abalokole abatali balokole abasiraamu abasamize abaki bonna ne babwagala n'okulabirira abaana kati abaana ne bava mu mwana omu 2 kati baana bangi ddala awo Emmende Wakiso we tubazimbidde amaka eddwaliro ekkanisa n'essomero tulina amasomero 2 waliwo Wakiso International waliwo ne Massey Hospital Church and an Orphanage. Ekkanisa eno munange nejjange ekula mpolampola okuva mu baana 10 mu 10 Musomba abaana abo 10 okyali nabo bali abamu weebali abalala tebaliiwo kati abamu be bamanyiseko nga Justin Nabosa eyayimba oli Katonda ologo baita Twin Abbott
waliwo gweta Jean Pace naye abalala bali mu nsi yonna abamu we bali wano bamugabi abalala bali mu nsi yonna ensi ya Katonda yabawa omukisa bonna bwe mwajja okutandika embeera y'okuweereza lwaki ate bwe mubadde mulinako we mutuuse mwayawukana tetwayawukana bonna we bali ku kyaki kuno sibuzangako mwana wange n'omu abamu bali muno abalala bawasa abazungu abalala babeera New York abalala babeera nga bwe ngambye ensi bafuna omukisa mu nsi n'abatanafuna bajja kufuna naye nga abasinga bafuna omukisa ne mbatuuza awo ne nkulaga ekifaananyi kyabwe oyinza okwewuunya Pastor Bugembe yeddira ki Mbogo ndi muzzukulu wa Kayiira neddira Mbogonze na bintu bya Luyireeyo Ssaabasajja Kabaka y'empologoma yakunebuluguma nange nga nkola ndi musajja Muganda era njagala Buganda yena ennyindo gy'olaba okwo kwe bayita okukola ki okulanya ndi muzzukulu wa Kayiira kubanga waliwo batugamba nti tambulanga Omuganda ngezaako sibimanyi nnyo naye nga ogezezzaako olaba juzi nali nafuna omukisa nentwalira beene Bayibuli namutwalira beene nentwalira maama n'Abagereka nentwalira Sanga nentwalira Kabaka addako ono gwe bakweka ennyo nejuzi twaliwo Mwami Ssemakula bamukwega oli omusanzeekewa kati gwe wafuna omukisa n'obalaba nako munnange maama oyo maama wange ddala nze mwana wange mbadde wa mukisa nnyo nnyo nti bwe nsanga maama n'Abagereka abaga mutabani maama ddala bwe nsanga maama Janet Museveni aga mutabani ne gwe mulina ennaku zino gwe mwagala ennyo babi naye ampita Muganda oyo nze pasita we si maama oli pasita we babeera nnyo wano ku kyaki nga tebannaba kufuuka bamaanyi okay pastor twagala okumanya oba omulabi wa Delta TV ayagala okumanya akadde kano obulamu bwo obutambuza otya nga tuvudde ku buli obw'emabega nti pastor yajja n'abantu 10 ne batandika church enasana kati essaawa eno obulamu bwo buli butya obulamu bwange mbutwalanga bwe balukedde tebulina nnyo programu eri awo njagala nnyo okuweereza kati juzi nafunye omukisa ne bampita Mesa Kisemakula n'ennyimba ne beene nampubirako ne muwubirako nanziramu abagaana nandisuze kati obulamu bwange tebulina nnyo programu mbeera wano ku church nene bwe bampita okuyimba negenda n'ennyimba kati juzi nafunye omukisa bampiseeyo London nengenda bampiseeyo twabaddeeyo mu America state ez'enjawulo nengenda nakave Nigeria nakomyeyo naku 2 emabega nzunga buzunzi bagamba obulambo bwa kutambula butambuza mbeera nnyo ku church enansana then bwe bampita okuyimba Kenzo bwagamba nyina concert nengenda gondi bwagamba nyina akayimba nonja bwe ntyo naye ng'omutima gwange kulabirira bamulekwa bannamwandu n'okusumba ekkanisa eno ekuze no ddala ate ekuze ebitali bya bubadi ekuze ng'akakoko akaganda tebakaliisaliisa bingi kyengezaako gamba nti tetugaba nga bwowulira kyaki bagaba ebintu kyaki zibamu ebintu bingi ne batwala endokwa ne batwala omuceere ne batwala amazzi ne batwala obuli awo buli muntu alina engeri gyakulamu naye nze neebaza Katonda nti kanisa ekuze ku kigambo kya Katonda era abantu banyo nnyo abatufollowinga ku social media ne ku TV. Okay, kituufu nnyo pastor oyogera Katonda olina akayimba keddako wayimba bali bakayita nandibadde ntya singa teyali Katonda bwatyo obuyimba obwo okyabuyimba akaseera kano kati nyina zino wanaza lwaki otya mu kyaki ne olowayimba mu kyaki nyina ne kano okuddamu ekibuzo kyo mbuyimba nkyabuyimba naye nga mbugatta katwaba concert ejja wano ngenda okukola wano kutuyamba ozimba kyaki ngenda kukubira ddala kuva kuzikani biriba bitya naye bwe ngenda mu concert nziyimba then ne mmaliriza
panise emikono gyange ekyamagero eziriko kati yetako munju yange kolayo ebyamagero then nyina kusabira nnyo kati nzigata kati nkubira ddala okuva eri kukani mpangira akawalako paka kubanaaza. Okay, Pastor lwaki nkubuuza ekibuuzo ekyo ennyimba ezo zakwatanga nnyo abantu ku mitima era nakutunuulira ng'olabira ddala nti kyoyimba okijjira ddala ku mutima ate kiyinza n'okuba nga kiri mu bulamu obwo naye olowooza nti kati zoyimba kati oli bwaziwulira zirina engeri gye zimutegeezaamu kati kankuyimbiremu gwombuulire wannazaako ebibi wangula n'omusaayi gwo sitani yaswaziwaye wannazaako ebibi abenzi mujje mu kyaki kati kako tekakomyeko ze nnyinayo kyali wange twava ffenna mu kyalo atobye n'edduniya enno talina mulimu gw'atakoze amaanyi n'essuubi abirina njagala nnyo embeera zo kusabira nnyo nina kawunda suuti yange kanjigolole nnyo zijja ku paate yammwe bw'oliba owangudde nnyo panisa emikono gyange ogenda kumala ombuulire batebikomako sabayo ekyamagero yetako munju yange kolayo ekyamagero tekakomyeko kyogamba. Omulabi waffe omulungi owa Delta TV tukyali ne Pastor Orison Bugembe atuyimbidde obuyimba bwe. Ekibuuzo kyambuuzizza nti njawuleko oba obuyimba kaliwo akatudde mu mutima gwange era kaliwo akatasanidde kubeera mu mutima gwange wabula naawe omulungi alaba Delta TV programu yo naawe osobola otusalirawo kayimba ki wakakutte omubabiro. Tweyongereyo Pastor. Ekibuuzo ekyo abalabi baffe bajja kiddamu kakati Pastor nzikirizibwa okunywa ebyokunywa byange osobola okubinywa neyanzanyi bambuuza ebibuuzo byali tiriiti nfa osobola okunywa ebyokunywa byo nga bwe tunyumyamu emboozi yaffe. Sinnaba okuba nti nkwabulira n'entandikwa ya kyaki eno ngambye bwe mba mwatandika abantu 10 naye mu kutandika kyaki obugubi bwaliwa era baani abo abayambako okusobola okugiwanirira? Katonda yekka bw'ati kusaba kusiiba kyolaba nze abantu bennansanaano mbaga nti ekituwanguzaako nze simanyi birala simanyi bubadi simanyi kupanga bujulizi simanyi kulimba wabula okusaba n'okusiiba. Bwe mwasaba Katonda n'ayiwa tetuli nti tuli bakitalo nnyo tetuli nti tuli bakitalo nnyo naye tugezezzaako okwesiga Katonda. Twali bato nnyo ng'ate tuli bayimbi badongo kati nga oli takubala agamba mukima kyebweyo kyaki y'abaana abato abayimbi kati bwe batunyooma ennyo nze nensaba nnyo Katonda n'agenda ng'akoma ku bantu omu ku omu. Kyaki eno yawangayo nusu 1,000 nusu 2,000 nusu 2 abasabirangamu baali bayina. So era nze ngamba abantu toggwangamu maanyi oba osobola okukola Katonda nga mulamu osabanga esaala zo togenda musabo osabanga esaala zo oba mu kisenge kyo oba mu lujjalo oba mu ddiiro lyo oba ku makyambukedde Zabbuli 3:5 obudde bwe bukyanga ngamba Mukama ebigambo byange nga nnindirira. Okusaba awamu n'okwokkereza kisoboka okuwanguza ate n'osobola okukola buli kimu ky'owulira kyeweetaaga mu nsi eno. Pastor tugambye nti bo baasabanga ate baali baana bato naye okusaba n'okusiiba kyasobola obbawanguza okulaba nti essaawa eno owulira Pastor Bugembe ate era n'omanya nti alina ne kyaki ennasana. Pastor tweyongereyo mwe mwasabanga ne musiiba. Bayibuli egamba mu Luka 11 olusooka Yesu yagamba abaana b'abantu kibagwanidde okusaba so okuzirika. Kitegeeza ebintu bingi nnyo bingi ebijja gy'oli ng'oyagala ozirike. Bayibuli egamba mu Yeremiya 3:27 yenze Katonda wo bonna abalina omubiri waliwo ekinnema. Bayibuli egamba Matayo 7:7 mukonkone muliggulirwawo munoonye muliraba. Bayibuli egamba mu Baluumi 16:2 mangu nnyo Katonda w'emirembe ajja kufootola Sitaani wansi w'ebigere bye.
Kyolanze nzikiriza nti omuntu andaba kaakati ng'alina ekizibu mu linnya lya Yesu Kristo Omunnazaaleesi Bayibuli egamba test and see that the Lord is good. Ne bw'aba ng'oli mulwadde amazeeko myezi puroguramu eno bweggwera atumye emmere. Ne bw'aba ng'oli ali ku gundi nga kwegamba okusaba nga temuli bubaddi kasita okkiriza mu linnya lya Yesu Bayibuli egamba ne bw'oliba n'okukkiriza nga kutono ng'akasiko ka kalidaali oliragira olusozi olunene nti vaawo nze ndabye siriimu ng'awona nkyogera ku TV ndabye kansa ng'awona. Lwaki abantu balowooza nti Katonda mu ggulu gy'ali naye alina by'atasobola kukola? Kutegeeza Katonda bw'aba gy'ali nsaba omuntu ali andaba wano mu linnya lya Yesu nga n'emitwalo 10 tagiweza omwaka genda okuggwako ng'asobola n'okulinnya ennyonyi. Nsabira omuntu ali wano Bugembe Wilson omunaku omuzibu kasasiro Bayibuli egamba nti Katonda ajja ku lubungo kati leero ntudde ku TV muze Wilson jangu oyogere nga njogera bikiruli nga buli muntu nze nsi yamboola nnyo ninneesiga nnyo Katonda nensaba nnyo nasaba nnyo ensi yanjerega nnyo twasulanga mu ddiiro mwana twali bubi nga ne munju z'abantu tetujjaamu osula mu ddiiro ate bw'osula mu ddiiro gwasembayo okwebaka ate gwasooka ozuuka ate bakuza okusa bigere va wano tosobola kwebaka mangu ate bakusamba gwe kati abagenyi bakusanga ate ne mu ddiiro ne batugobamu ne bakugamba genda kwegamba nga naliko olutwe naye kwegamba kyolaba mpulira wano wentudde wano oba oli musiraamu oba oli mu linnya lya Yesu Kristo ng'oliko olutwe ebintu biganye puroguramu eno weggwera olinyumiza abaana n'abazzukulu nti nali ku TV naye omukisa ogwali gwabula bagenda okuggyako puroguramu nga ngufuna mu linnya lya Yesu nze ndabye Katonda mwanange ndabye abantu be bagamba nti oyo awedde era mu nsi muno ensi etambira ku bintu bisatu biri mu Bakolinso 13 oba 13 ega nti essuubi okukkiriza n'okwagala bwe bikuggwamu tebikuggwangamu kwaye bikuggwangamu obufuusa omulamu essuubi nti leero ndi bubi leero siina kyakulya leero siina renti leero teryammanyi naye Katonda ndekedde omukka nga nkyassa lujja kukya lumu kati nengera bakenzo ani yali asuubira nti balituukawo nabaddeyo London oli natuterako Shiba ng'ayingira ennyumba ye nayogera testimony ye kale mu sitayiro ye naye nga its hope buli awangula mu bulamu Katonda aba mukuwadde ogambe njogera nnyo Kamili we yayimba ekintu 99 bamuma microphone omanyi mu kuyimba kiyitawo mangu naye enzo engeri gye njogera nga mbulira olumu mbiddamu ebigambo ebyo basita bye boogera imagine okumba microphone ozega kigamba nti genda va wano ne bukya leero nga bw'otuuka bonna basirika ebyo byonna bibeera ku bantu gwogambe katabo ndeese basita naye kabeere mukiibi alina olugero lwe kabeere juzi nabadde ne muzeeyi Katoto bwama alina olugero lwe so mu nsi muno abantu baagala nnyo ebibala naye tebaagala mirandira. Okay, Pastor. Church basasulanga nusu 2,200 mwakola mutya okuyimirizaawo church namwe okubeerawo keep breathing and keep believing. Sigana ngossa ng'ate okkiriza bw'ogende wa Padman mu studio ye waliwo basitayi bawandiika nze kyenawandiikawo nagamba keep breathing and keep believing otege kigamba so nze nasi ekirooto omuntu bw'oba n'ekirooto gwe tunulira abantu bonna abawangudde ekirooto kyekikufuga otega kigamba ekirooto bugagga omuntu asinga obwavu mu nsi si yo yatalina ssente naye omuntu asinga obwavu yo yatalina kirooto alivinga nga talina kirooto ate ekirooto kyo kkiriza gano olina wojja okuyita kankuwa example Nelson Mandela yagamba kino ekirooto kyennina ndi mwetegefu okufa ku lwakyo ani omulala Mahatma Gandhi Martin Luther Jr. This dream I have I'm willing to die for Jesus Christ. This dream I have he died for it. Genda nekuba Mzee Museveni ngojeeko politics yakwata obulamu bwo obwekivubuka obwokulya endongo nakinabeera mu nsiko nga tujeeko politics oba omwagalo batumwagalo bakitegeera. So young people need to learn that ekirooto kyo kirimu okutambuza ebigere kirimu okugoba kirimu okujerega kirimu okugamba va wano naye tosuula kirooto kyo
lujja kukya lumungo kyali mulamu Kafeero yayimba Mukama kyaterekera omunaku tekitera kuvunda n'olumbe we lutanyaga muyima terumala nte olaye wokamanyi olwo mutandise okuzimba church ogamba yedda twagana ebiwempe twali bavubuka nga tulina mweswagaswaga kati tugamba katubeere mu muti waliwo yali bba wa Judith babiri mwami niwo yajja n'atuwa amabaati gaali oba mukaaga gatubonyabonya netugasaako waggulu netugenda tugasa wansi ate ng'abantu batulengera nze lumu nawulira omuntu ng'agamba omuntu omu namwiranga yali ayitawo n'agamba pasitawa nze bwendo mukyala wange bwalokoka sinatamu nalokokera mukana akakanisa mukuba emiggo kyolaba nti nze nemuwulira mutya fe abantu batugerekyabamalamu amaanyi of course naye kyengambye nti ekirooto tokisuula abawanguzi tebawanyika gravity kyayimba nawe oli wina you'll never be a loser okitegete kyegamba nayimba bampita bwe bati nate naluwala lutalo byayimba tunakayimba ketwayimba ne lutalo lwakati twakakola video ng'ayogera nti naye yeewuunya kino kyafuuse tewali nako yalubeerera olwo kenakoze na Izon T kagamba yowe wina kuba yakolako akayimba Izon T nga kagamba bwe ndiba lino ebbeere lyenina bwe lirinvaako olinjagala ndayiraga akatonda njasigala nkwagala fensi bwe ligenda koze wa nze sina gye nkutwala buli kimu kigenda fensi gye nakwagalako egenda sikiini egenda enviiri zigenda bayibuli etukkiriza okwatula egamba kyoyatula kyokola ki kyoba gamba nti olunaku lumu nja kubeera bwenti waliwo omwana omu yali anyumiza yajja ennaku ezo mukwano gwe baali basitula migugu ku airport munaye nga buli kaseera abeera agamba ero nsitula migugu nga nsitulira abagagga naye lujja kukya lumu ennyonyi eyo njirinyi nga bamugirikako bonna nga tebalina kyebali nga bamubuuza olagawo kati omwana omuyena nga musumba omwana yali nyonyi yagenze nga tabbye muntu wabula essaala katonda tabula watandikira omulabi waffe owa Delta TV tukyali fenera nga tukyali ne Pastor Wilson Bogembe nga tubuulira ku bintu byatuuseeko akadde kano era nga kukakasa nti naawe osobola okutuuka ku ebyo byonna byoba weetaaga n'olwekyo beerawo ng'okkiriza ate era n'okubeera nti oyatula ku ekyo kye weetaaga bw'oyatula n'akamwako ate n'okkiriza n'omutima gwo ne Mukama asobola okuba nti akutambulisa bulungi ebintu bye naye ndowooza nange njatule olaba byota omwaka guno ngenda kufumbira amen okay tugenda kuba nga tuwumulamuko kati naye tetukomewo ne Pastor Wilson Bogembe tova ku Delta TV tukole ompita ku mbaga buli lugendo lwe tutambula kuliko ekigere ekisooka ng'onaalutandika olina okwesibirira ne weeteekateeka ng'okimanyi nti oluguudo olukutuusa ku buwanguzi teruba lwangu yadde buli kintu ky'olaba wansi w'enjuba nga kikolebwa muntu kirowooze nti naawe